kwebaza nekubuuzaako kyo siibyo ota era wasuza otya nzeke fas mulimu omuzira fume akwebaza kubanga otereji nakye tugende mu maaso kulisaati puroguramu lwasa mayinji omwana w'omwami filosofa kasozi bini kasozi kisasa okulaba nange bwentyo bali batya balungi eddala muli muti eyo naffe gyetuli tulaba ttemu abantu bagambye nti ettemu lino kubanga kati bingi bitambula era abantu bali batugamba mwayogera vandalism kigambo kyatandikire naye wano kyakifuna kivandula nemwogera ku serial killer nemwogera kwa assassin nemwogera ku sniper era filosofa natugamba nti bonna abo bantu bintu byanjawulo natugamba mujje mutunnyonnyole sniper yatya serial killer yatya assassin yatya ne vandalism era namawanga gye byatandikira ebiseejo watugamba nti giryena gyanjawulo agalayo puroguramu banyonyole byatandikira wa baserial killer be batya basniper be batya assassin be batya oba kigambo ki kiralawo kye watuleetera nga biti byanjawulo naye nga bonna bategeeza kyanjawulo masinali ndoza masinali naye wanjawu nawo babeerawo lwakuba olumu babeera ne qualities ezimu ngeeza assassination nabeera nekubeera basinayipa nga bamashinali naye basobola okukola ebyo byo tulijja ne tubyogerako doyinakoma nga twogeddeko ku kizungirizi ekyamerika emyaka ataano mu ebiri ekizungu kino naye leero we twogerera kyafunye omukka obuzibuzibu mu bbanga eyo okumwezi kozi kyatuuka kalanda ne kagira kaatuuka naye mu kutuuka era abasajja n'abazungu baneetu beetegereze nnyo ebintu byabwe bagezesa buli kintu kalanda kano mu kutuuka ndowooza sipiidi gye baakapimidde yabadde nnyingiko kalanda kano okutwayizaamu okunyonyako abantu kalinga bw'olaba eggiraasi nga kalina ensonda nga bw'olaba ekinusu naye nga munda mulimu nga giraasi kaakati baakataddeko amagulu mukaaga sikisi obugulu nga bwakyuma nga bw'olaba obumezi obubeerako obugulu akamuwali bwe katyo awamu kaade kasitowa kilogulamu se kalanda kano kaade kasowa kilogulamu zabadde lukumi nga sayizi ya kameeza nga naye obuwanvu kabadde mu fuuti nga nnya kakati wogatako n'obugulu ne kaweza fuuti kumpi nga musanvu olwokuba kalimu batre yingini n'ebirala n'experiment ebyuma ebiralayingini ekatambuza sebo n'amafuta bintu byamaanyi jjukira ekatuuka eri kekutulako ku bizungizi byonna ko ne kakka kokka naye kaakati wano ndowooza baakatagetinze bubi sipiidi neeba naye we kaatuuse okulandinga kuba obuzungizi obulala bwonna nga buli obwabulanda obwa apollo 11 ne apollo endala kajjanga bulungi mu bbanga kati ne kakuba n'enfuufu bulungi n'efuumuuka ne kalandinga naye kano mu kujja we kajjidde ku sipiidi okugulu okumu we kwakoonye eyo kuti ganamala gaganya okutuula ne kesulika ne kagwa sipiidi erabika yazenee ne kasimbawo okuguka ne kasinzitukamu ne kagweasi kuwanvu kabadde kalina okujja kakati we kalandiza okumukwasinzeeko kuganne gaako era kaakati gye kali kagudde bwe kati naye nga kasigadde kakyabaweereza infoma era n'ebifaananyi by'omwezi kaabikubyeko n'ebirala byonna kakyabaweereza bulungi experiment ze baateekamu naye nga kye kyakatuuseko ne bakiraba ti esipiidi erabika singa wabaddeyo omuntu osanga naye era nawe kyali babeeredde kizibu kubanga engeri gye watali nnyo gravity entambula yaayo okasula kuyinza okuba kwali badde ekizibu naye nga kaagudde akantu kano kabadde kakubeerayo okumala oba nkigambe nkyo kino kijja kuwunza abantu okumalayo nkigambe ntya tulina obudde obw'emisana n'ekiro kyekikola olunaku naye likabadde kakumalayo
misanalyoka ekiro kikasange nga kawedde mutekaki yes kati kagamala meka ekiro kyeri kirimu enaku zeno 15 n'emisana z'okumwezi zirimu enaku zeno 15 enaku 15 ezawano ku nsi eri buba bukyali bwa misana ku mwezi enakwenda 15 ku nsi wano olonga bukyazibye etegeza singa abaligenda ku mwezi wemuli beere muli bamujja kwebaka nti akazikiza buli kakwata kati mujja kwebakira enaku 15 ku mwezi nga tebunnakya kaakati ko kande kaakumalayo obudde obw'okumakya bugenda okuziba nga kafudde kuba tebaakataddemu minisi kasobozesa kudda ku nsi tekalimu batwegundi baatekangawo ki pulatifoomu kwe kaatuulanga ekyo nga kye kikapochinga mu bbanga ne kaji naye kuno tekuli so kaakati weekatwe kadde kagenda ekyo naku kino kankinnyonnyoleko kaabantu nti ku mwezi tuyina sayidi emu ey'omwezi gye tulaba lubeerera nga bw'olaba ekibatu kino nti we guba gutambula gutambula gutulaga kibatu kino bwe guti oki abantu baffe bakiraba bulungi omwezi gutambula olw'okuba guli bakiyita being tidally locked nti omwezi guli kumpi n'ensi yes. Era singa otulako waliwo ekifaananyi kiri nakitunuulire ne nga yiba naye tunuulire obulungi obuli ku nsi oba n'abantu abatategeeza bintu bino temulina birungi bye mwalabye wali ebifaananyi ebikwatibwa eby'ensi buli omu n'akwata ne ku mutwe bw'ati nga nungi mbalagavu va ku bulungi wabulanga ebbanga likufuula hambo buli omu w'oli nti waliwo ekizungirizi ekisooka bakiyita vayoja ndoza emyaka kumpi bino byonyumya kantu kano kekabiweereza ebifaananyi ko kaweereza naye mbadde njagala kunnyonnyolako eky'omwezi lwaki olunaku 15 n'ensooka nkuza okulaga obulungi bw'ensi yaffe nti ebisungiriza bigenzeko mu bbanga ewala bikutta ebifaananyi by'ensi n'olaba obulungi bw'ensi n'olaba nti ate ensi tekiri kantu era omu ku baaweerezanga ebyobwengula bali bamuyita Kalusagani yali mu Amerika baddira ekizungirizi kya vayo gya wali ne bakisindika kiba kituuka nga okumalayo kumpi gye batwala nga boundary ya solar system mu bwakabaka bw'enjuba Kalusaganira olwo nga kitambulidde emyaka nga 20 ate ku sipiidi etegambika Kalusagani n'asaba NASA nti bannaye mu kituduzeeko eno tulabeko ensi nga kitutunuulidde abasajja bagamba twalwa dda nga bakikomandinga nti kati kuba ekifaananyi banange kyakuba ekifaananyi ky'ensi ng'olengera nga akadooti ekifaananyi nekireeta kadooti nga bwona okuba ekintu ekiri ewala ennyonyi nga ddene bulungi n'olikuba nga naye litono kaakati kyakwata n'ensi nga kalinga akaweke kakawunga akasukaali kanereko nga naye kiri mu biliyoni miles eziwera kumpi nga 6 ng'ensi eringa kaweke kakawunga Kalusagani yafaayo nagaa kale tunuulire ekitwewaanyisa bulijjo bahitira ne mutta bannammwe abakulembeze ne mufuukira bannammwe ekizibu nga naye akasike muliko ke mulwanira kalinga kaweke mu bbanga ebbanga terikamanyi namu yaluntuntu bweruti yensi nga tulwanira akasikano ebbanga terikamanyi nako luntu bweruti kaakati ngoceeka ekyo nti mbadde nkyakuza ku nsi n'omwezi waliwo ekizungizi kye baasindika ne kitambula ku planet ezo satani ne Jupiter ezo gas giant ekitambula ne ku myezi gyako naye ekizungizi ekya kasini baali bakiyita kasini probe tekibeeramu bantu wabula kibeeramu robot baziyita robotic probe baakisindika ku satani kiba kiri mu ringizi za satani omanyi satani eriko kiba kiri mu ringizi za satani ne bakiragira kikwate eno ensi kyakwata ensi ng'ensi yaffe eringa eggi ng'omwezi gulinga akaweke kemmwanyi olwo kirimu satani ewala satani erimu Jupiter erimu miliyoni miles 75 kuva ku nsi satani erimu
2.2 billion okuva kunsi kakati kasini yakubira yo mu 2.2 billion kilometers ne kubensi nakore pikiche naweleza nga ensi ya fenene ko bulungi ko alinga wogi nga na yakezi kalinga akamwanyi nge ensi wana akezi kali wano so ngeza ko kulaga distance yo mwezo okuva kunsi ngo kalaba kali wali kaji kakati olwokuwa mwezi guli kumpi nensi amanyi gensi gasiko mwezi guli nekuwa nga tukusobola kwechuza wabula nebusika kutambulira okuseyeyeza unga ugweto lole so lokuwa amanyi teka kuganya kwechuza kubanga guli ku axis uguli na kutambulira oko so chebayita chebayita tidal locking amanyi gensi ganyweza omwezi kakati olokuwa ekyo mwezi gutulagako saidi emu yo kati gusobola kwechuza tulabe saidi endala kakati buli lwe gubeera nga omwezi guli eno enjuba erimu kuba obudde buziba enjuba nebeera mu west omwezi we gubeera eno lwe tulaba full moon lwe kuba enjuba ekubira ddala mu face tutunuulidde kakati we gujja gwetu wano gufuuka ogw'ekitundu ogw'ekitundu ng'enjuba ekubako mu kitundu eky'omwezi we gutuuka guti Sayidi erina okutunuulira omwezi tufune ekitangala ate ebe erina okutunuulira enjuba Sayidi erina okutunuulira enjuba esobola okureflecting ekitangala ku nsi eky'omwezi naye kakati enjuba webeera ng'egudde nga n'omwezi guli eri kitegeeza Sayidi eno yali tumulisizza ku nsi eba etunudde eri kakati olw'obudde eno buba buzibye kizikiza kizikiza ku mwezi nti enjuba ekuba mu saidi eno tetutunuulidde eno buba buzibya saidi eyali tunuulidde ensi tufune ekitangala tulabe omwezi wabeerayo nzikiza kati ne gutwala ennaku 15 fezi y'omwezi ne gulyoka gukyusa saidi eyina okutumulisiza ne tutunuulira olw'obudde ne bukya so kakati kitwala ennaku 15 ku mwezi njagadde nkinnyonnyoleko ekyo kakati njagadde mbaweko kugulire lino nti ekintu kino ekyokuba nti no ekizungirizi tekyasobodde kulandinga kyakozemu bubi naye nga mission yasigadde eri successful tewali bwe kyakoseddwamu mu mission yonna yonna baabadde baagala balabe nga kirandinga bulungi kubanga omwaka nga guggwako baagala kutwalayo muntu naye tajja kutuuka bagesa tekinologi ekisongisi kino kyalandinze bagiyita marapeti kureta obaye nabagamba omwezi gwonna baagutuuma dda maapu bazirina ez'omwezi baguwa amanya atamanya bagabuuza eno ku nsi era nababwako n'agamu amanya nga gasagisingiwa kuva eno mu mawanga gaffe so kakati no bagiyita marapeti kureta bagituumya mu musajja baali bamuyita Charles marapeti mu Belgium ono omusajja yayiganya nnyo so mu kuyiganya nti nokubata wabula mu kuwakanya abasajja nga bagalireewo abaali bagamba nti no enjuba eri wakati planet zetolola ono yabayiganya olw'okuba yali mu katuliki nnyo ng'ate obukatuliki bugamba ensi yennene bino byonna ebitonde byetoloola nsi kaakati ono ye marapeti yali mu Belgium gwe babbulamu kureta eno obugazi diameter ya kilometers 6.9 diameter nkaga mwenda wano n'erugazi kureta eri ku mwezi kikko kiri ku mwezi kikko ekyo nno kyekitono kubiriyo ekyo kyakuliyetingiwayo kikiyinja bakiyita gundi runa gundi impact kureta ebiyinja byakubanga nnyo omwezi olwokuba tegulina maanyi bakiyita acid magnetic field agakuuma ensi ensi yaffe singa naffe tetubadde namaanyi ago ebiyinja bina byali byadde bitubanga singa tulinamu ebiwonvu bingi kati bakiyita period ya late heavy bombardment ebiyinja nga bomwezi bomwezi ne bikola kureta ezo kati ekizungizi kino we kyalandinze kureta eno ekyakyagasa nti erinaaniddeko South Pole South Pole yeerika attention y'abasajja ano olw'okuba bakizuula nti waliyo amazzi naye gaakala omusana gwalyo kya nnyo amazzi ne gakala mu biwonvu ebiri ku South Pole kati bonna gye baagala yes naye America mission eno yaganye oluvannyuma emyaka egyo olyagudde naye nga yabadde successful naye wano wekyewunyisa abasajja ba India ebyabwe byalandingako bulungi Chandrayaan yalandinga bulungi so amawanga amalago gabadde gatwalayo naye nga America tetwalayo guno gwe gusoose so eyo ye marapeti
kureta. Kakati wano kino we kyawedde omanya asajjano ba America bage abantu n'okunkubira naye ka asajjano ba America omanyi baasuka nyo bakuliriza buli kimu olwamaze ekyo ne batandika okuvaayo abantu ketukoze kino ne kituukayo omuntu agenda naye wano tuddemu tutunuulira amateeka agafuga obwengula bayinza okuba basobezaayo abasajja bano bayinza okwefunza omwezi nga tutunula tulina kyekozeewo bana amawanga gaffe gano agakyali tujja kuba baavu olw'okubeera tuli baavu ate tuli bajega tetufaayo kuba amateeka gali amateeka agaliwo gaali ga mu 6-8 agasayiningwa mu UN amawanga guna ne gasayininga gwengula yes naye muli mu bu atiko obutunyiga Enaku ba Uganda anakunkunyedda obuwayiro nga bukubiriza era buno bwe bajeeyo abasajja ano okugamba nti bane tuddemu tulivaizinga amateeka ga abantu amu bagenda okwefunza omwezi webituuse amateeka gagamba ebbanga teririiko bwannannyini era lirina kukozesebwa on behalf of humanity kituufu era lirina kukozesebwa peacefully teri kulwanirayo teri kuteekayo byakulwanyisa mpulira era bonna abagenda ku mwezi ne ba astronaut balina kubeera ba visitor abavudde ku nsi kobanya oli ogendayo nga mugenyi singa mutuuze akoge mateeka gali mu ndagaano eno ya open space yenkaga mu 8 naye ekirimu ekinyiga amawanga gaffe tujja okwavuwalira kitya omwezi guliko ebyobugagga minerals ebitali eno obanga tubirina naye ngeno bitono eri bijjudde ebbanga lirimu ebyobugagga Diamond ne gold yali mu banga asinga emiti egiri ku nsi. Mu solar system. Kati ebyobugagga ebyo byonna amawanga gatandise. Naye bukakwa kuzoba ateeka nti eggwanga lyonna bwe lina agenda ne lifunayo ekintu kyalyo ekyo kibeera ku lwalyo. Ke kawaira ate. Kakati bw'oba osobodde okugenda. N'ofuna ekyo kibeera kyo oba kampuni eyebeereje ky'ovala America batadde ssente mu makampuni aga private nasa bw'oba olemereddwa ngaali gajja kutu era waakijjayo kibeera kya muntu n'eggwanga gy'avudde kati mwe ba Uganda abali wano nga muteekayo obusetaki ne mubuwanula mulifuna ddi ku by'obugagga ebiri eyo gw'omanyi omuntu baavayo ne diamond nga yenkana ngekutaiobugagga America basindika ekizungiza ekya kino bakisindika ku kiyinjayinja asteroid bakiyita asteroid sayichi kiri mu bbanga wakati wa Mars weeyita ne Jupiter naye ekiyinjayinja kino kirimu diamond ne gold we bamuleeta ku nsi kuno buli muntu afuuka billionaire ekiwonvu ekyo ekiyinja kiri mu bbanga kyetooloola Chiriyo chibungeta bubungese. Chiri mubanga chibungeta. Chibungeta bwe chikampola mpolo bachi mifochimu. Chibunge si mifochimu ebanga chintu chinene nnyo. Ensebera wano. Mazi nebera wali chino ekyo kati gwo guyinja guli ali ne gwetololere yo ne guddamu ne gwetolola guli ne kubo lyago na gwe gwetolola nabo wetolola round about na gwo guli gwetolola na yenga gwe gwetolola planet ye guli okumpi ye Mazi ne Jupiter fe gutuli wala kakati awa basajja gwe baagala okulya nti diamond ne gold yalimu we bamujjayo wano bagamba abalirwamu bazita nonilioni Obungi bwa diamond aliko. Nonilioni. Uwe baba la value mu sente. Nonilioni ebera ko zira 30 kumbi. Bako zino mukaga zitumanyi kumuko. Tumanyi ku milioni 0.4. Tumanya ku bilioni 0.9. Trillioni ne ziba 12. Waliyo quadrillioni. Nebera yo quintillioni. Nebera yo sextillioni nebira naye guli kubalirwa mu nonilioni. Zira 3. So kakati wonna kati singa America ekizungu kye yasindiseyo kinaatuuka ne kikola bulungi ne bajjayo sampu ne batandika okusima gold oyo bajja muleetanga wa America naye ng'ekiyinja kyaffe kyansi yonna naawe ekiyinja kinene ddala kiriko kumpi square kilometers nga 20 radius ne bombo ndowooza
Guinja gunene. Guguba gunene. Guliko ne sauce, guliko ne chigunene. Mbale maichi soto tuizo sindikati sino tuluaka mchizungizi. Chichitika ne chijana chomu Uganda. Kale, omulalu wa mwumbali muloza ne bitali iyo. Abantu wala kuwabi echipo kwa mwono kudum TV. Tuwebaza ni kwa soketu umulemu katono today.